Embuuzo eyange ekyukamu katono. Mukama yeebazibwe. Nga temuddamu. Mukama yeebazibwe. Amanya Charles James Ssenkubuge, nga kabula katambere pulezidenti wammwe. Nze nabitandika ebitambuza abantu akanagidagi. Kakati ate bwe mutenyweza bulungi, baatisi bamaliridde entebe eyo. Ngenda kubeera unfair njogere nti Bakangira Dramactors ne Charles James Ssenkubuge bawaayo 2 miliyoni. Lwaki gambye nti ndi unfair? Kubanga buli artist ali wano yasonda, naye ye talina kazindaalo, tasobola kwogera. Bano bona bemulaba basonda sente ne baziwaayo ku lwa muganda waffe Kato Lubwama. Kikyenziza okwogerako, Bakayingira Dramactors, Afri Talent, Diamond Ensemble, Diamond Productions, the Ebonies, Theatricals, the Apps, Kayai Film Play, bonna abakyayogerera Kato Lubwama eyo, nzize kubagamba Kato Lubwama ono gwe tuzze okuziika yali avuddeyo ng'atakyayagala bibiina, ng'ayagala bannakatemba bonna wamu okutambulira awamu okukola enkyukakyuka mu Republic of Uganda. Engalo za Kato muzimu. Era njagala okukwatwala akakisa kano ewa balimanga eri naliisa abaana bonna nga tutambudde eggwanga lino nga twagala okuzzaawo theatre ku ntikko, kubanga for a very long time theatre yebadde ku ntikko mu Republic of Uganda, nga tusazeewo okukolera under Theatrical Association Uganda. Kyekyokka kyengenda okwogerako. Nga tukoze omuzanyo, twatambula, nali ŋŋaanye kubanga twasaba appointment ne batatuddamu. Kato Lubwama najjeeko ewange ekiro ssaawa 4, nakonkona. Ne mugamba, "Kiki?" Naŋŋamba, "Tugende tunoonye bekikwatako." Ne mugamba, "Nze ndi presidential candidate, sitambula nga tebampadde appointment." Naŋŋamba, "Maybe tomanyi kyoli, tolina wenza tuuka." Ne bagamba ali munda nti Senkubuga zze ng'ali ne Kato Lubwama ne Philip Luswata, ne batatuggulira. Ne mugamba, "Ayishiwa?" N'agamba, "Ddala." Ne tugenda. Gye twagenda, olwatuuka bekapa ne batugamba, "Mufuuse bagenyi ba gavumenti." Fe full week nga tuteesa ku nsonga za theatre, naye nga twakyalira Jerusalem Sale, nagamba, "Make yourselves relevant." Nemugamba, "Tugamba tetuli relevant." Nagamba, "Nedda, make yourselves more relevant, mukole ekintu ekikyusa eggwanga lyonna." Ne tuyiiya omuzannyo guyitibwa Cease Fire. Bala cease fire nga kigambo kirungi. Fena tugira obusungu olwa kyaki yaganye okusaba cease fire. Mukikomyawo, mukikomyawo. Bwe mugamba bonna, lwaki mwasaze omusango ate nammwe nga musala? Cease fire. Tugenda kuzanya ebintu ebitukwatako. Nedda, fire yennyini, abantu abeekuba amasasi tujja boogerako, naye neffe tubeera eyo. Waliwo ayogedde wano n'agamba buli asituka ne bamutema. Eyo na cease fire, twevuma, twejengulula, twemalamu ekitiibwa, tekigwanidde. Njagala mpite bangi nnyo abazanya cease fire bandibadde bajja ne bambugiriza nga tugenda okuteekayo ekimuli. Tubagamba omuzannyo gwa Kato Lubwama gwe twatandika ne Philip Luswata nga tuli away from Kampala gukyagenda mu maaso. Tugenda batuukirira mugule eteebeezo. Papasi yago mu mukyala owa DP, DP oye! Nange ndi wa DP. DP oye! Omukyala wa DP agambye tusobola okukola sente. Omuzannyo guno gwakuzuukusa theatre, tugutambuza Uganda yonna, tulabe nga abantu bazuukuka, batandika okuddamu theatre. Ebirala byonna tujja byekolera, naye tetujja kuva ku sente za gavumenti, kubanga naffe tuwa omusolo nga bwezimba obutale across the country. We need entertainment. Tubadde twabala ne Kato Lubwama n'agamba buli we tutuuka, poliisi eri luddawa? Nga weeri. Eddwaliro liri luddawa? Nga weeri. Theatre eruwa? Aa, wano tewali theatre. Naye bwoba abantu bagenda kusibwa, abantu babeera bagenda kusoma, abantu beetaaga to be entertained. Ate theatre ye yardstick ya society, theatre ye mirror. Theatre bwesirika, abantu nga bagenda bejeebuula ebbanga lino lyonna nga Kato afudde. Mbadde mpulira ab'amagezi, abagezigezi n'ab'olugezigezi nga bonna boogera. Tubagamba ekigambo kimu kyokka: tugende mu mutima gwa Kato Lubwama. Tunula butunuza bitwetolodde wano, olabe nga NUP ziri umbrella za NUP, okutimba kwa DP, aba movement batuuse ne babakubira mu ngalo. That is Kato Lubwama ono gwe tuzze okuziika. Abadde takyali wa DP, takyali wa NUP, nga Munnayuganda ayagala ba artist bonna bakolere wamu, tukole ekintu ekitwala maaso. Tulayira Paul Kato Lubwama, tulayira tiwebale, kubanga bwe twali tutandika ebintu bino, tuvuga emmotoka, yajja n'omwana oyo Conrad, neŋŋamba nga tugenda mu meeting n'abanene, sipiika abayise, ng'ajja ne Conrad. Emirundi mingi nga ntemwa, neŋŋamba ne Conrad gwe twala banene bano, oba mugambe ate ne kuyingira, ng'omutima guŋŋamba waliwo ensonga, yingira ne Conrad. Conrad abanene bonna bamumanyi by name. Kati Kato Lubwama emirandira gye amaze okugisiga. Tukugamba tugenda kuwa amagezi mangi nnyo, kuba tugenda the creatives, nkuwa amagezi gabwerere, byonna biwulirize. But at that age oyinza okwesalirawo n'okola n'ogenda maaso. Fe twatandika okuwandika nga tuli myaka egyo. Senga nali nkoze Luganda, nali ngenda kuwuzibwa akatabo kange Omunaala mu siniya ey'omukaaga, kubanga bakateekawo nga nkyali student, naye ate nga koze Luganda. You start early n'ogenda maaso, kisoboka. Webale mumagamaga, watambulemu. Conrad, tukugamba tujja kubeera naawe. Ate wandiika dajja, waliyo kotosi nyingi zigende maaso. Ezo eziri ku Star Times, eziri ku GOtv, eziri ku DStv sizimanyi, manyiemu yokka eri sponsored by Uganda Development Fund. Tujja gifiirako, era family eri part of it without fear or favor. Mukama abampeera omukisa. Tubadde tusaba Tuseeko ebimuli. Tubadde tusaba ono yaba atukulembera mu kayimba. Sanyu lyokka tuyimba, tetugenda kugunda nate, tulibeera yo naffe mu bulamu obutaggwaawo. Kulaba Evans, Owekitiibwa Katende, tuwaddeyo amabugo ga 1 million. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ekya muganda waffe. Webale nnyo.